bino byenkola tebansa sudde bino byenkola mbikolera mu Yesu Kristo eri abavubuka eri abana abato buli lwetandisa okuwona ku kigambo kino lwebatandika okusetuka lwebatandika okusetuka abalokole tuyina amaanyi kale oba walokoka ku bengale z'amaanyi agogeemaanyi ge tuyina lwebatandika okudduka n'ebino byenkola tubikolera mu Yesu wokka wokka Yesu yeebazibwe. Hallelujah. Kitugenda okola kigenda kuba kintu kimu. Nze ne wenfuna y'abantu babiri bokka, ne wenfuna y'omuntu omu. Eriyo nadduka awese ensawo, oyo yeemulabye alabika agenda kulokoka, n'oyo agenda agenda kulokoka, n'ali mu motoka agenda kulokoka. Kanfuna y'abantu just babiri bokka. Okwetwalira obukozi oba bannange tosse muntu, oba tolina ky'okoze kinene nnyo. Just buntu butono nnyo ate oba okyuse nnyo okuva mu nsi ebintu by'ensi bikoma ebintu by'ensi bwe weeteebereza omuntu alina amataka mangi naye ova bakuziika mu fuuti satu zokka infact tosobola na kugenda mutaka nga tebannatwala bintu byo naye ebyo ebintu birekwa naye obulokozi tebulekwa tebuggwaawo bwe kasitolokoka waliwo okufa okwokubiri okufa okusooka kwe guno okw'oku nsi okw'okubiri ng'ogenze mu geyeena muganda wange siri kulaba firimu siri mu katimba alisi kale yandibadde muntu ndowooza mukadde yandibadde abagamba ebintu bino nange nali mmanyi firimu naye okufa okw'okubiri kwe kufa n'ogenda mu geyeena okitegeera kwe kufa musajja gw'omutamiivu newonookola otya ogenda kulokoka ate si wano siddi naye ojja kulokoka nze nkimanyi otegeera amazima apostle frank oliwa apostle frank okubireko ku apostle frank ajje annyongere mu ddakiika essatu nze muli mpulira nkiwulira waliwo omvubuka ndabye nga nkuba ekyuma kino eno osobola okwetwalira yesu kristo ng'omulokozi wo saagala otye. Hallelujah. Kale bameka ngo yagala kwetwalira Yesu okuva omulokozi wo. Totyawanika n'oba mwana muto nange naleka nali mwana muto nnyo ene nnanga ogirengera bwe kasitolokoka n'ogenda mu kyaki ogenda jjukuba ogenda na kuba ezisinga ne wano eno. Bino mbyogeredde Uganda njatuka ekiseera mbyogeredde mu nsi endala kuba muli nnyina essuubi nti naatera olinnya ennyonyi naye mbadde saagala kuva mu nsi muno mu ggwanga lino nga sinnabagamba bulamu butaggwaawo so wonna wonna w'oli abali ku siteegi ya booda abatunda emmere abakola ki osobola okujja n'omala gatwala Yesu kale mu by'okusaaga genako ne mu kyaki oi gatwala Yesu okubeera omulokozi wo wano tetuli mu firimu bamekango yagala kwetwala Yesu okuba omulokozi wo ndabyewo baana n'abantu abakulu mbalengera dadadadadada abaana abazinya amazina wano eno ba mu kyaki si ba mu bbaala mwagala kulokoka aposo soko yo katonda engalo ez'amaanyi kulwaki bwe kituuseewo yesu tufunyeeyo abaweereza ab'amaanyi mugenda bamu abasumba mugenda kubaamu abantu ab'amaanyi ab'obuvunaanyizibwa oke twalako mukasa. Yesu yeebazibwe Yesu waffe omulungi yeebazibwe.